story ndala air prisons kakati tulina embozi nga 680 people have been forwarded in a list to President Museveni for pardon from prisons nti babasonyiwe kubanga prisons zino twabagamba ko wano kufasho nti zijjudde nnyo nnyo abantu abali mu bangi basukka nnyo ate nembera atenga mukulena nga agamba bakyala solo okubongerayo No, yeah, of course, police has got to tell us in Tibasomulo Kutuala Mukomera. Nembera Jogendo Sanga, Singa, Embera Jola Mukomera's prison break. Nay, where Ntiomo, Musire, Asola Katana K, Ainaka Cottage K, Aina Simania, Ebintu Evidunge. Wanamuna, Mueva Kachidin, the Embera Binyo Situka, Manimbasa. The pictures are very disheartening. Mabasa katika rom go watu nuleri voti ono ba watu nule no go watu nuleri but basolo kubanga wadiamu. Zechovola I am a law-abiding citizen. Kwasina banana. So tusasira nyo baganda bafabo kuba kisobola tuka ku anybody. Naye ate waliwo ne babasibanga bali innocent. Naye kati ekyavuddemu nti every July, which is this month, prisons through their top management, bakwata list ne bagiweereza omukulembeze. Omukulembeze abeera ne powers ezisonyiwa anybody. Yenga etteeka limuwa obuyinza okusonyiwa abantu abali mu naye kati Museveni lwaki tosonyiwa nga bakazinda ne bakomawo ne bakola emirimu. Anyway, so in a list ya forwarding idwa era bagenda kulaba 628 people abagenda sonyiwa kubye byakola bano basinze kulonda mu ba petty thieves petty issues not thieves petty issues inti wabako inti sangi tarija amanyi nyo nyo tarija nagomola tarija amanyi nyo yes ejitarija nagomola ya nagomola yes misango criminal ejitarija nagomola ejitarija nagomola je criminal yes minene nyo ejitarija nagomola yes nenga basinze dene ku bantu abayine embuto abaluwa nenga batambuddeko ku kibonerezo at least bitundu nga bisatu byakona kimanyi 3 quarters yes 3 quarters abamazo kubanga atambula ke kitundu we kitiso kuganga wagenda mukomera nokola ko aha osavinze nga ne neisa yote baddembi yes iranga obuza ye kitundu wali watuka mukomera tena abere ne neisa babera mu nga te manyu butonde ba butonde kate waiga nga te yes nga ali mukomera nga ta akole fujo nere ekiralanga batambuddeko ku kibonerezo nga babula ekiseera si kinene nnyo myezi bwezi babere nga batebwa so sinzira okuba nti ekkomera lino limu omujjuzi balaba abantu bano ababoneredde amakomera gonna actually agali mwiwa nga babeera baboneredde ngaate balaba ndoza nebbanga lyabasigazzaayo ayinza okuba nga wakiri abatajja kufuuka muntu mu binnya eri society so kwe kutwalayo nga bafuwaadinza olupapula luno oba lisiti eno eri Attorney General neberenga ekolwako ku nsonga z'omukulembeze w'eggwanga kubanga jjukira mu Attorney General yasinga obuvunaanyizibwa nnyo ku biwandiiko bino okubisayininga ku kulwa pulezidenti oba ku lw'eggwanga ebiseera ebisinga so abantu 682 betusuubira okubanga bagenda kubanga omukulembeze wano abakkiriza ngaayise mu Attorney General okubanga abantu bano bateebwa kijja kuba kiwessanyo ebiseera ebisinga ndowooza kyoba osuubira buli omu kyabeera ayagala omuntu yenna abonerezeddwa abonerera kibayita okubonerera kuga nti sijja kuddamu kukola kintu so omuntu aba atadde mu kukomera ng'akola ekibonerezo abonerere obutaddamu kukola kintu ekyo yeso kati bali mu kuba nti babonerezeddwa era baboneredde naye mu abo kansuubire nti mulimu ne bano ab'ebyobufuzi abaakwatibwa abakyaliyo abaakwatibwa ekalangala mulimu abalala bagamba nti bakwatibwa mu bintu nti ebyenjawulo nga bali bagezaako okutegeka okwekalakaasa n'emizo babayita baba ab'ebibiina by'oludda oluvuganya gavumenti bagamba nti babayita ba political prisoners yes bagamba kasobe nti bwabo naye ate obuzibu obulimu banaabeeramu abo ate era nange neerakire bayinza okubanga tebajja kubaamu kubanga kati tutunulira ku bano bano balinga abaasalirwa oledi abali babadde nga basaavinga ate bali bayinza okuba nga bali baga nti abamu tebannabanakuba bakyali ba suspect so tusuubira nti bajja kubeeramu naye nga mbeeramu ku abo abamu ku bo nga basalirwa so baanabo babeere nga baleetebwa mu kale mangu bafune obwenkanya naye oba oliyaza omusango bwamanya nti kati nkola kibonerezo kya myaka ebiri either n'abonerera oba n'abeera ng'ateebwa neyimirira oba n'akola ebibonerezo ebirala n'ekyokubiri olw'omujjuzo guno kalo gwe tulina kino kiddayo eri kkooti nekiddayo eri poliisi n'ebitongole bino ebiramuzo obutatuka ku eno levo egyo emisango gibage nti giri peti bwegityo bwegityo tuzeemu amaanyi ne LCs olaba abayindi mu kkomera yes, bakola kyala abayindi mulimu n'abakyala abayina embuto mulimu n'abakolaki bantu bangi nnyo abali mu makomera nga olaba naye beebale kuba nti bayonjo kyenda byekondooza ngala kusukini yaffe olaba lisi kati ngoyo muzeyi wunya yes bagambira ku myaka nkaaga mu etaano okudda waggulu nabo mwebali naye bainvesita bange bankwasi sibategedde bulungi
Anyway, si yungi kusekerera munno na yebambi. So tusaba abali miaka tusaba ne koti zinezo kubyalo LCs nazoba ziwa amanyi. Kati oyo omuko bakabona. Kati irabona bamusiba n'ebibi banaye ha. Naisi binonje baba bamusiba n'olubuto nga aluzaalira eyo. Naye ekyo kyo. Baba n'empisa. Ekyo kyoyinza okuwa credit. Ekyo bawa mu credit nno munaye baveyo nga bayize ebintu bingi. Basoma. Ebyalaani yeyo. Mirimu mingi yonje bayiga abamu abayimbi bakoze ebitone amakomi tegakyali nga gadda kati omuntu agenda mu kkomera n'aliviiramu ddala ng'afuukidda omuntu nawe nti buli muna baba tebaagala kuvaayo ssebo. Agenda okuvaeyo nga byayize bingi nnyo nga n'obulamu bwabaddemu abadde abo manyidde tukyane society ezimu ziba tezigenda kubaaniriza bulungi naye nga twebaza omukulu Frank Vaine eyayogeddeyo n'ayogera ku ekitongole ky'amakomera okubanga bali mukola enteekateeka eyabasibe bano okubanga batebo bavaayo naye nange nkyayi emphasizinga kiri ekyekkooti z'okukyalo kalo LC zitule nga ziwe abantu ebibonereza ebimu oba kulima luguudo oba kukola kituleme kuba namakomera gano nga gajjula nnyo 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 amakomera gabeere nga gabeeramu omujjuzo naye ngaabantu basibye oli yabbasabbu balina ntalo za famiry yagambye embu they have powers if a certain July comes nga tebali mu mood least tebagisindikayo manyi bwekiri mu mateeka ndibadde atubuulira mu mateeka naye ndibadde atubuulira mu mateeka yes kubanga eno July bw'omissinga kitegeeza kati omujjula ate kugenda kati awo ate olupadoni ebegenda kuyamba etya nga gw'ogitegeeredde bwoti bwe kiba nga kyali kirina kuba mu nkola buli kaseera ate nga mutugambye nti mwagala okukendeeza omujjulo kibeere nga kigobererwa kibeere nga kigobererwa naye simanyi lwakuba kati buli omu ayagala nnyo olaga obuyinza so n'omwaka ogwaggwa Pulezidenti Museveni yakweno padoni gyakola yataayo abasibe abalala baali 833 mugwanga lyonna makomera gali mugwanga lyonna so ne ku luno ne ku guno omulundi tusuubira nti agenda kubanga akola kye kimu. Okay. Wow. Kati